Nabagamba wano teriiyo kito kyalinga bakazi nga kubeera na buli kimu nga talina musajja. Nakazi bwe tagenze kukola kukuba kyeyo, agenze kunoonya wakaabira nga tewali amumanyi. Bo balowooza nti bw'ova e Uganda n'ogenda ebweru olw'okuba ogetinze disappointed, abasajja bakubodde, bw'otuuka e Bulaaya ojja kufuna emirembe. Kyova olaba otunuulira bonalebo Nabiira alina buli kimu kyonna, sente azirina ezisobola okumubeeza e Uganda, naye olwafuna problem mu bufumbo bwe n'ayitamu. N'otunuulira ba Judisi Babire, kasita yagetinga disappointed n'omusajja n'agamba, ah, kaŋŋende ebweru. Kati be bannakazi bwe mwe temumanyi bakazi abo kye bayitamu, kuba nti buli kimu kyonna akirina, erinnya alirina, sente azirina, naye nga talina musajja. Bazuukuka n'ekiro mu matumbi n'akuba omulanga, banyiiga n'afuna ekisunguyira n'abeera tokyadi nga tamanyi na kimutawaanya. Tebava ku mpeke. Gwe tomanyi kikolimo kuba nti omukazi alina buli kimu naye ng'abasajja baamuboola, tokimanyi. Buuza, buuza, buuza Judisi Babirye. Golowooza Judisi Babirye ku bugagga bwe yali ayina yeyandigenze Canada? Oba Honorable Nabiira, omuntu eyali mu parliament, golowooza atuuka atya agenda akuba ekyeyo? Tebali eyo nti bagenze kukola ssente, no. Anoonya waakaabira nga teri amulaba, ayagala yeekwekeko ku bantu, kuba buli lwalaba omuntu ne yeetunuulira ku bitiibwa by'alina nga talina musajja, alaba nga disappointment mu bulamu. Bw'atunuulira abamuzannyiddeko n'abamuzaddemu nga tebamuwasiza, n'agamba no. Gwe tomanyi bulamu bwe butokyalinga bakyala balina buli kimu nga tebalina basajja. Bantu bange, emirimu gy'ekkata, emirimu gy'ekkata, bw'oba oli mulenzi oba muwala ng'osukka emyaka 21 paka ku myaka 38, beetaaga ba cleaner ne ba waitress. Mugenda kuba mukola mu woteeri. Kuba ku namba za Star Favor, 076 17 45 27, oba 074 067 26 84. Ojja kuba obafuna butereevu. Bagamba interviews zigenda mu maaso. Cleaner bamuwa kamu asatu, waitress bamuwa 1,070,000. Oteekamu sente zo ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko ogende okole interviews, bagambe nti brand ambassador wammwe Calvin Kayanja yansindise. Naye ensonga enkulu, bw'olaba abakazi abo abakulu nga bayitamu, otuulanga ne weesabira bw'oba oli mukyala, kubanga kye bayitamu nga balina buli kimu kyonna, ekyobutaba na musajja kiba tokyalinga ne batuuka okulaba nga mu nsi eno tebakyalina mu mugaso. Ate weebaze Katonda nti ayiseemu, yandibadde yeeteekamu muguwa, kuba gwe tomanyi kye bayitamu. Yerabanga disappointment nti nze Katonda nakkola ki obutafuna mubeezi? Mukwano, tebagenze kukola, si baavu, bagagga, naye ekyokuba nti talina mubeezi, talina musajja, mwe temukimanyi ekyo. Naye nsaba lumu ofuneko Judisi Babiri oba Nalebo Dabiira akubuulira amazima kyekibayisaamu, kuba bwekiina buli kimu bakiina, naye obutaba na musajja, butaba afumita, obutaba naafumita ye problem.